Nantatembeka lukutuusiddwako mukadde wange Thomas Mutibwa ali e Ireland okumpi ne Bungereza. Sipure kigambo kya Luzungu, sipure kigambo kya Lungereza, sipure kigambo kya Lunyanyimbe. Mu Luganda nantameggebwa era Oluganda nantatembeka. Obadde okimanyi nti sipure Omuzungu gy'ayita bw'atyo mu Luganda eyitibwa enfujjirizi? Enfujjirizi. Ddala Oluganda nantameggebwa era ddala Oluganda nantatembeka. Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere. Gwe wenna ayagala okwagira akanyomero kano, weereza ekifaananyi kyo ng'oyita ku +256 751 476190. Era nkukalaatira weegulire ne kopiyo ey'ekitabo Entabiro y'Oluganda Olw'edda, kubanga kyafulumye kigula 50,000 gyokka, Oluganda lusobole okugundiira ne Ssaabasajja Kabaka asobole okuwa. Nantatembeka lukutuusiddwako mukadde wange Thomas Mutibwa ali e Ireland okumpi ne Bungereza.